Oluvannyuma lw'okulaga emboozi nga 25 omwezi oguwedde nga abazigu balumbye supermarket ya Spice e Mukono ne banyagulula ensimbi ezitannamanyika muwendo. Poliisi ng'eyambibwako ab'ebyokwerinda abalala baakwata abavubuka Ramadan Kirumira ne John Kalyango abatuuze b'ekitete nga bonna abavuzi ba bodaboda mu Mukono bagiyambeko mu kunoonyereza. Bano olwaleero bakulembedde poliisi okugitwala mu bifo mwe babadde batulugunyiza bannamukono n'okubanyaga. Era balaze poliisi emmotoka gye babadde bakozesa mu bubbi buno namba UAD 728Y. Abatuuze bebaza poliisi olw'okukwata ababeetigomya kyokka ne basaba baleme okuyimbulwa ate kudda mu kitundu. Ssentebe w'ekyalongando annyonnyodde engeri abazigu bano gye babadde batadde ekitundu ku bunkenke. Abatuuse wala abantu waliwo enzigo tta oba misana oba kiro batwali kwekweka ti ate kyama nti avuddeo kati ye chief security w'ekyalo ekyo. Oluvannyuma baziddwayo ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Aineno kawanga iyo nzibu nnyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.